Mukama yebazibwe mukama feso mulungi yebazibwe banyinazi baganda bange muzukuke tusabe muzukuke abachebase muzukuke tusabe mulinnya lya mukama feso omwana wa katonda omulamu brother sister mama nkwaniriza nkuzukusa encha eyalero twegateko yonna joli yonna joli twegateko mulinnya lya mukama feso omwana wa katonda omulamu mainazi muganda wange brother sister wona woli nkwaniriza encha eyalero mukwano gwange nkwaniriza encha eyalero twegateko tusabe twegateko tusabe yonna joli twegateko tusabe encha eyalero mulinnya lya mukama feso abali mu Jordan abali mu Saudi Arabia abali mu Oman abali mu Qatar mwenna muzukuke tusabe encha eyalero mwanyinazi muganda wange yonna joli kuzukusa zukuka tusabe mwanyinazi muganda wange wonna woli zukuka tusabe mulinnya lya mukama feso omwana wa katonda omulamu katonda Abrahamu Isaka na Yakobo yebazibwe mikwano jange katonda Abrahamu Isaka na Yakobo yebazibwe oyo akukoze obulungi oyo akuguliddewo nate olugirwo encha eyalero nadamu nakulabisa olunaku olwalero vayo tugurumize omunazarensi vayo tumwegayire omunazarensi atuyambe encha eyalero mukwano gwange osobola gatako omuntu omulala n'omulala n'agatako omulala mulinnya lya mukama feso tutulina kirala kyakola tutulina kirala kyakusinza wabula tulina okusinza katonda tulina okusinza omunazarensi sitaani yagale kumalemu amaanyi sitaani yagala wenyome naye oluganda negatako tugulumize katonda bayibuli tugamba sitaani asitula enfuufu naye katonda asitula omutindo wonna woli zukuka gatako omulala n'omulala gateko omulala mulinnya lya mukama feso omwana wa katonda omulamu mwenna abanegatako mbalaba mweyongere okugatako abantu abaramushe yalenge mulinnya lya mukama feso omwana wa katonda omulamu tato mulungi omwesigwa katonda Abrahamu Isaka na Yakobo kabaka tata gwe atalemererwangako gwe nanyini buyinza era gwe nanyini kitiibwa nanyini matendo kabaka omulungi omwesigwa gwe atagwawo gwe nanyini buyinza eyatuwa amaloboozi ag'okutendereza era okusinza okusota kabaka labo omukazi otata ali mumasogo labo omusajja otata ali mumasogo labo omwana obuwala ye katonda ali mumasogo labo omwana obulenzi mukama ali mumasogo kabaka tukuyita kabaka tukoola gwe nanyini buyinza gwe nanyini matendo gwatuguliddewo nate oluggi gwaffe ayi katonda tata wabuzibiza ekiro mukama n'otwebasa bulungi ayi katonda n'otuyisa mu kiro ayi mukama n'otuusa mu dakiika eno ayi katonda tukyalina omwuka ogw'obulamu kabaka tukwebaza tato mulungi nkwebaza olw'obulamu mukama nkwebaza olw'omwuka ogw'obulamu mukama nkwebaza tato olw'omwoyo wo nkwebaza tato olw'obugabirizi nkwebaza gwe ayi mukama mwebaza ayi katonda mwebaza omunazarensi mwebaza oyo akukuumye n'omwuka ogw'obulamu mwebaze oluganda mwebaze katonda Abrahamu Isaka ne Yakobo oyo ayagadde molaba olunaku olwaleero oyo ayagadde molaba enjuba ng'evaayo mwebaze omunazarensi gamba oti mukama ndi mu maaso go nziza okwebaza ye katonda bamu bagenze ekiro kyaleero bamu bafudde ekiro kyaleero naye nze katonda wange katonda Abrahamu katonda wa Isaka katonda wa Yakobo oyagadde mukama mbeere nga kyalina omwuka ogw'obulamu mwebaze katonda mwebaze omunazarensi mukwano gwange webaze katonda Abrahamu Isaka ne Yakobo tuli mu maaso gwa katonda waffe tuli mu maaso g'omukama tukunoonya tuli mu maaso gwa katonda tukwegayirira jangu tuseseekane jangu tuyambe encha eyalero mukazi gwe koola omunazarensi mukazi gwe koola katonda wonna woli mukoole sitaani alwana naye sitaani alwana naye katonda alwana mulinnya lya mukama feso katonda akulwanirira encha yalero katonda akulwanirira encha yalero mwanyinaze muganda wange katonda akulwanirira encha yalero ebyo sitaani byonna byeyasuze ngekuteeseeko ta katonda
katonda abijjo mu linnya lya mukama waffe Yesu olwo olukongoro setaani lwasuze ngekuteeseeko katonda lulinye ku mutwe mu linnya lya mukama waffe Yesu omwana wa katonda omulamu ebyo byonna setaani ebyasuze ngekulunzeeko katonda bikujje mu linnya lya mukama waffe Yesu katonda Abulamu Isaaka ne Yakobo katonda waffe omulungi atagwawo gwe nanyini buyinza era gwe nanyini matendo gwagwanira okusinzibwa gwagwanira okutenderezebwa kabaka tuli mu maaso go tukuyita enkya ya leero ayi mukama jangu otusesenkane jangu otuyambe jangu otuviireyo jangu otusesenkane enkya ya leero ayi mukama laba omukazi oyo laba omusajja oyo laba omwana w'obuwala n'obulenzi mukama ali mu maaso g'enkya ya leero agamba ti mukama nyamba agamba ti mukama enviirayo enkya ya leero agamba ti mukama enviirayo enkya ya leero katonda lumbagane ebyo ebisuze nga bikulumba katonda lwanagane n'ebyo ebisuze nga bikulwanyisa katonda biyiganya byokyayoke mu linnya lya mukama waffe Yesu katonda biyiganya byokyayoke mu linnya lya mukama waffe Yesu mwayinazi muganda wange saba mama taata saba mukwano gwange saba ona woli saba mukwano gwange saba ona woli saba saba omunazaale nsawulira saba katonda Abulamu Isaaka ne Yakobo awulira agenda akuyamba agenda akuviirayo agenda akusumulula mu linnya lya mukama waffe Yesu katonda agenda akusumulula agenda akulaga ekisa kye agenda akulaga amaanyi ge enkya ya leero waliwo ensonga lwaki bukedde ng'okyalina omuuko gw'obulamu lwaki katonda abukeeseza ng'okyalina omuuko gw'obulamu waliwo ensonga mukwano gwange waliwo ensonga brother waliwo ensonga mama waliwo ensonga sister saba katonda saba katonda saba katonda saba katonda akuviire akwerage enkya ya leero mu linnya lya mukama waffe Yesu saba omunazaaleesi akwerage enkya ya leero mu linnya lya mukama waffe Yesu mukoole kubanga awulira mukoole kubanga awulira mukoole kubanga awulira gamba oti mukama nkoola gamba oti mukama nkuyita jangu onyambe mukama jangu nzijjeko ekiswalo jangu nzijjeko ennaku jangu nzijjeko amaziga nsangula amaziga ye katonda ebyo byonna ebadde bineetoolodde ebyo byonna ebadde bikuta ebyange taata byona byokyayoke omenyamenye ebikutakutule mu linnya lya mukama waffe Yesu brother sister saba mukwano gwange wonna woli saba saba katonda akuyambe saba katonda akuviireyo saba omunazaaleesi akuyambe saba katonda akusumulule enkya ya leero mu linnya lya mukama waffe Yesu waliwo ekyosomoka mukazi gwe waliwo ekyosomoka musajja gwe waliwo ekyosomoka katonda waliwo ebyali mu kusomosa enkya ya leero endwadde ogisomoka ekyo kikulumu okisomoka mu linnya lya mukama waffe Yesu katonda akusomose mukwano katonda akusomose oluganda katonda akusomose wona woli ali mu Saudi Arabia ali mu Jordan ali mu Qatar ali mu Oman ali mu Abu Dhabi saba katonda akusomose enkya ya leero katonda akusomose munnaku katonda akusomose munnaku katonda akusomose munaku katonda akusomose munaku mu linnya lya mukama waffe Yesu omwana wa katonda omulamu katonda akusomose okukujja mu birwadde katonda akusomose okukujja mu birwadde mu linnya lya mukama waffe Yesu katonda akusomose okujja mu mabanja mu linnya lya mukama waffe Yesu katonda akusomose okujja mu mabanja mukazi gwe musajja gwe katonda akusomose okujja mu mabanja mu linnya lya mukama waffe Yesu katonda akuyambe katonda akuviireyo katonda akuyambe katonda akuviireyo mwayinaze muganda wange saba mwayinaze muganda wange saba ona woli saba ekyo ekyakwezingako ekyo ekyakwata ebibyo ekyo ekyakulumba katonda kimenyamenye katonda kyokyayoke mu linnya lya mukama waffe Yesu ekyo kyakwata ebibyo ekyo kyakwata obulamu bwo katonda kyokyayoke mu linnya lya mukama waffe Yesu wona woli saba mwayinaze muganda wange bw'obanga omwoyo wa katonda kyali mu ggwe mukoole kubanga awulira mukoole kubanga awulira mukoole kubanga awulira mukole kubanga awulira katonda akuviireyo katonda akwerage katonda akuviireyo katonda akwerage katonda akuviireyo katonda akwerage akusomose ekirwadde ekyo akusomose enaku eyo akusomose amabanja ago akusomose okukaaba mu linnya lya mukama waffe Yesu wona woli saba mukwano gwange wona woli saba saba omunazaaleesi awulira saba omunazaaleesi awulira waliwo ekyogenda kusomoka mukazi gwe waliwo ekyogenda kusomoka musajja gwe ogenda kisomoka embeera yembi
ogenda gisomoka embere yembi ogenda gisomoka mukole kubanga ulira mukole Munazaresi kubanga ulira mukole Katonda Aburahamu Isaka na Yakobo kubanga ulira embere yembi ogenda gisomoka Katonda agenda gisomosa mulinnya lya Mukama Yesu agamaziga gomaze banga ngokaba enaku jose jola yomaze ngolaba Katonda agenda kuja munaku mulinnya lya Mukama Yesu Katonda agenda kuja munaku mulinnya lya Mukama Yesu omwana wa Katonda omulamu saba oluganda mukwano gwange saba Munazaresi agenda kuvirayo kabaka laba abakazi abakwita laba abasajja bakwita laba abaana b'obwala n'ab'obulenzi abali mu kukoora abali mu kwita bagamba tuyambe bagamba Mukama tuyambe bagamba Munazaresi tuyambe saba Katonda awulira mukazi gwe Katonda kuyambe mu nnaku eyo mu mabanja ago Katonda kuyambe Katonda kuyambe amabanja ago agasasule enaku ezo azijjawo mulinnya lya Mukama Yesu gwanoonya Mukama tokowa laba Abafirika bakwita laba Abanauganda bakwita laba abali mu Western Mukama bakoola laba abali mu Eastern Mukama bakoola abali mu Northern bakoola abali mu Southern bakoola abali mu Central bakukoola saba Katonda oluganda mugambo Mukama virayo mugambo Mukama nyamba mugambo Mukama sumulula mugambo Mukama nyamba kabaka tata jango nyambe enchayalero ayi Mukama nesiga gwa ayi Mukama jango nyamba ayi Mukama oyo stana neriji sagwa ayi Katonda ebyo byone bya stani byaleta mbulamu bwange setani byonna byakunganiza mbulamu bwange setano yagala komala mamanyi setani je yagala komala mamanyi tato jimenyamenye ojo chayo che mulinya lya Mukama Yesu setana yingirira video zange kabaka ayoke bwafe mulinya lya Mukama Yesu omwana wa Katonda omulamu Katonda Aburahamu Isaka ne Yakobo tata mpa amanyi okulwana tata nze sina amanyi galwana naye tata nkoola gw'omulwanyi naye gwe tata nkoola gw'omulwanyi jangu olwanirira enkyayalero olwanirira omukazi otaata enkyayalero olwanirira omusajja otaata enkyayalero musajja gwe mukazi gwe koola Katonda akulwanirire koola Katonda akurwanirire mukora Munazaresi akurwanirire mukora kurwanirire Katonda kurwanirire mukazi gwe Katonda kurwanirire musajja gwe ekyo kibadde kikwerimpyeko ekyo kibadde kyerimpyeko bulamugo Katonda kimenyamenye Katonda kyokyayoke Katonda kimenyamenye Katonda kyokyayoke mulinnya lya Mukama Yesu brother sister saba mama tata saba mukwano gwange saba Katonda akuvire akumulisize saba Katonda akuyamba akumulisize omulamu saba Katonda abalwadde musabe Katonda abakozi mbye musabe Katonda wonna oli saba Katonda agenda kusumulula Omunazaresi agenda kuyamba Katonda agenda kusumulula Omunazaresi agenda kusumulula mulinnya lya Mukama Yesu omwana wa Katonda omulamu totwena mulala wakoola oluganda enserwana ne asitane waayo naye Katonda atuwanguza Katonda kwanguze mukazi gwe Katonda kwanguze musajja gwe Katonda kwanguze mukazi gwe Katonda kwanguze musajja gwe Katonda kwanguze musajja gwe Katonda kwanguze mukazi gwe Katonda kwanguze mukazi gwe Katonda kwanguze musajja gwe wonna oli Katonda akuwanguze embere joyitamu amaziga go goyitamu enaku eyo joyitamu okabako kona koyitamu Katonda akuwanguze mulinnya lya Mukama Yesu Katonda sangula amaziga agali mu maaso go Katonda twalire ddala eri mu maaso go abali mu Saudi Arabia abali mu Jordan abali mu Oman abali mu Qatar abali mu UAE abali mu USA abali mu Europe musabe Katonda abasesekane mulinnya lya Mukama Yesu Katonda basekane mulinnya lya Mukama Yesu tuyina kamanda waffe atagwawo tuyina Katonda waffe atalemererwangako tuyina kabite waffe atalemererwangako tuyina Katonda waffe atagwawo mulinnya lya Mukama Yesu saba Katonda oyo akuwadde eddoboozi saba Omunazaresi oyo akuwa eddoboozi mukoola akuwa eddoboozi mukoola atereza eddoboozi lyo mulinnya lya Mukama Yesu kabaka tata tereze eddoboozi lyange kabaka eddoboozi lyange Mukama
lyakuweereza eddoboozi lyange mukama lyabuweereza mu linnya lya mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu. Ekyo ekyakwata omukazi, ekyo ekyakwata omusajja tukulumbagana tukyokyayoka mu linnya lya mukama waffe Yesu. Agalooto agabi agagatulondoola kabaka ogwokyayoke ogamenyamenye ogwokyayoke ogamenyamenye mu linnya lya mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu. Katonda gwokyayoke agamenyamenye mu linnya lya mukama waffe Yesu omwana omwesigwa kabakatagwawo gwe nanyini buyinza era gwa nanyini matendo gwa nanyini buyinza era gwe nanyini matendo kabaka nabo omukazi ali masogo nabo omusajja otata ali masogo nabo omukazi otata ali masogo nabo omusajja otata ali masogo agamba tumukama nyamba agamba tumukama nvirayo agamba tumukama nyamba agamba tumukama envirayo gwesuubi lyange taata gwe maanyi gange ayi Katonda gwesuubi lyange taata gwe maanyi gange ayi Katonda saabawo oluganda saabawo oluganda saabawo oluganda saabawo oluganda saabawo oluganda mukwano gwange saba brother sister saba Katonda byokyayoke mu dakiika zino zetusiyaziza saba Katonda amenyamenye ebyo byakukwata mu linnya lya mukama waffe Yesu. Ekyekirwadde ekyayingira mu musayigo ey'endwadde eyakwesibako ebyebbanja ebyakwesibako amaziga gokaaba Katonda akusangula amaziga Katonda akuje mu bbanja Katonda akusasulire ebbanja mu linnya lya mukama waffe Yesu. Mwanyirazi muganda wange saba Katonda saba omunazarensi kubanga ulira saba omunazarensi kubanga ulira saba Katonda kubanga ulira oyo atagala kusaba tomweteekako. Mwanyiraze muganda wange oliraba Katonda n'amaaso go oli mulaba wekka mukoole kubanga ulira taata kabaka taata tuyamba yi mukama taata jangu onyamba yi mukama jangu onsumulwayi taata jangu onyamba z'amanyigo jangu onsumulwayi kabite wange jangu onyambe yi mukama jangu onkwate kwa Katonda taata Yesu omulungi omwesigwa nina omubiri n'omusaayi taata nyonoona taata ndi mwonoonyi kabaka naye taata onsonyiwe naye kabaka onsonyiwe saba Katonda okusonyiyibwa enkya ya leero saba Katonda okusonyiyibwa enkya ya leero saba Katonda okusonyiyibwa enkya ya leero mukazi gwe musajja gwe saba Katonda okusonyiyibwa enkya ya leero mu linnya lya mukama waffe Yesu saba Katonda okusonyiyibwa enkya ya leero saba Katonda okusonyibwa enkya ya leero mu linnya lya mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu. Katonda tagenda kuleka Katonda agenda kuyamba Katonda tagenda kuleka Katonda agenda kuyamba mu linnya lya mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu. Katonda agenda kuyamba mu linnya lya mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu. Katonda agenda kuseekana Katonda agenda kuvirayo Katonda agenda kuseekana Katonda agenda kuvirayo mu linnya lya mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu. Agenda kuvirayo agenda kusumulula mu linnya lya mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu. Agenda kuyamba agenda kusumulula mu linnya lya mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu. Katonda akusumulule mukazi gwe Katonda akusumulule musajja gwe Katonda akusumulule mukazi gwe Katonda akusumulule musajja gwe. Ekyo kyone kyakwata ekyo kyone kyakwata ebibyo ekyakwata abaana bo abaana abameketa amannyo Katonda agenda kuyingira mu kizimu ekyo akyokyayoke mu linnya lya mukama waffe Yesu. Katonda agenda kuyingira muzimu ogwo agokyayoke mu linnya lya mukama waffe Yesu. Ebyo byentiisa mukwano gwange ebadde bijja maaso go ebyo byentiisa mukwano gwange ebyebadde bijja maaso go Katonda agenda byokyayoka Katonda agenda byetaabetenta Katonda agenda byokyayoka Katonda agenda byetaabetenta mu linnya lya mukama waffe Yesu. Ebyo byentiisa ebadde bijja maaso go Katonda agenda byokyayoka Katonda agenda byetaabetenta mu linnya lya mukama waffe Yesu. Saaba mukwano gwange saaba wona woli saaba mukwano gwange saaba Katonda akuyambe akuvireyo akusumulule akuyambe akusumulule mu linnya lya mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu. Katonda akusumulule muddo gw'edyo Katonda akusumulule muddo gw'edyo Katonda akusumulule mu mabanja ago Katonda akusumulule mu nnaku ezo Katonda akusumulule mu kubonaabona Katonda akusumulule mu
Chukulukuto mulinnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu Katonda Abulamu Isaaka ne Yakobo kabaka tukoola n'amaloboozi gaffe laba omukazi akoola laba omusajja akoola nangero gyaze Mukama nkoola taata jangu onyambaza amaanyi Mukama jangu onyongera okukkirizayo Katonda jangu onyongera okukkirizayo Mukama taata kabaka taata Yesu omwesigwa sinze yeesalirwayo Katonda okubeera nga mbeera amaaso go buli kaseera ne taata omulungi omwesigwa neetaaga omukono gwo taata omukono gwo taata gundwanirire omukono gwo taata gundwanirire omwana wa Katonda omulamu omukono gwo taata gundwanirire ekyayalirwayo Katonda kabaka taata omulungi omwesigwa jangu otambule nange tambula n'omukazi oyo tambula n'omusajja oyo kabaka ebyo bituleetera okwesittala taata byonna byokyayoke mu linnya lya Mukama waffe Yesu ebyo bireetera omukazi otaata okwesittala obyokyayoke mu linnya lya Mukama waffe Yesu mukazi gwesaba musajja gwesaba mukazi gwesaba musajja gwesaba ebyo bikuleetera okwesittala ebyo bikuleetera okudda emabega ebyo byayingira mu bizinesi zo ebyo byayingira mirimo gyo ebyo byayingira mu baana bo ebyo byayingira ku akawunti yo Katonda byokyayoke mu linnya lya Mukama waffe Yesu kyayingira ku akawunti yange Mukama netabeerako sente netabeerako kyesobola kukola kyesobola kusevinga kabaka ogwo omuzimu ogwabafa nga tubasevinzi ogwo omuzimu ogwafa taata nga tuwali kyebekoledde ogwo kyayo kyogumenyamenye mulinnya lya Mukama waffe Yesu ogwokyayo kyogumenyamenye mulinnya lya Mukama waffe Yesu Katonda yokya emizimu Katonda yokya amalogo Katonda yokya emizimu Katonda yokya ebyokoola mulinnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu ekyo ekyayingira mu mwana wo Katonda akimenyamenye akyokyayoke egyo emizimu ekyo ekyoyo kyebayingiza mwana wo mulinnya lya Mukama waffe Yesu Katonda kyokyayoke ekyayaleero saba sabira abaana bo sabira emirimu gyo sabira abaana bo sabira emirimu gyo mukazi gwe musajja gwe sabira emirimu gyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Katonda agenda akuyamba omunazaaleesi agenda akusinkana enkya ya leero mu linnya lya Mukama waffe Yesu ekyo kyakweripako ekyo kyayingira mu sayigo ekyo kyayingira mu bibyo Katonda agenda akimenyamenye Katonda agenda akyokyayoka mu linnya lya Mukama waffe Yesu mukola ulira taata omulungi omwesigwa kabaka taata nyamba Yesu omulungi omwesigwa taata jangu okole ku byange taata jangu otereze ku byange kabaka jangu otereze ku byange jangu onyambayo Mukama laba ensi taata eneefuulirayo Katonda laba abantu Mukama abaneefuulirayo Katonda jangu ondwanirirayo Katonda jangu onyambayo Mukama jangu onyambayo Katonda kabaka taata omulungi omwesigwa jangu otereze eddoboozi lyange taata manyi nti eddoboozi lyange bwebanga litaliddamu Katonda ngenda kuweereza Mukama kabaka jangu onyambe Mukama jangu onsomose taata enkya ya leero taata onsomose imbereko kyenvaamu mu linnya lya Mukama waffe Yesu onsomose imbereko byenvaamu ayi Katonda Abulamu Isaaka ne Yakobo saba Katonda akusomose saba Katonda akusomose saba Katonda akusomose saba Katonda akusomose ekirwadde ekyo kisoboka mukazi gwe musajja gwe ekirwadde ekyo kisoboka musajja gwe mukazi gwe ekirwadde ekyo kisoboka mu linnya lya Mukama waffe Yesu saba Katonda musabe Katonda saba Katonda musabe Katonda kubanga ulira oyo atayagala kusaba tomweteekako oyo atayagala kusaba tomweteekako saba Katonda akusomose enkya ya leero ekirwadde ekyo okisomoka ekizimu ekyo okisomoka ebizibu ebyo obisomoka saba Katonda Katonda akusomose ng'ogenda mu kikyo Katonda akusomose ng'ogenda mu kikyo bulaga sisita saba maama taata saba mukwano gwange saba ali mu Saudi Arabia saba ali mu Jordan saba ali mu Qatar saba muganda wange wona oli saba Katonda akusomose enkya ya leero ekirwadde ekyo kisomoka ekyalumba abaana bo bakisomoka ekyalumba ebibyo bakisomoka saba Katonda enkya ya leero saba omunazaaleesi enkya ya leero saba Katonda enkya ya leero saba omunazaaleesi enkya ya leero saba Katonda ulira
saba Nazare Saurina gwawuliza odiyeno saba Katonda wewe yo masoga mukama wewe ye masoga mukama kubanga twali agenda kulabira Katonda tolira Katonda n'omusumba wo tolira Katonda olwa pastor wo tolira Katonda olwa mama wo atata wo tolira Katonda olwa mukwano go ogenda kulaba Katonda gwe mwene ogenda kulaba Katonda gwe mwene saba Katonda ulira saba Katonda ulira saba Katonda akusomose akusomose n'emirimo gyo akusomose ne babosi bo akusomose n'abaana bo saba Katonda saba Katonda akusomose mulinnya lya Mukama Fesu saba Katonda akusomose mulinnya lya Mukama Fesu togayara mukwano gwange togayara brother sister togayara Katonda akusomosa omunazarensi akusomosa Katonda akusomosa omunazarensi akusomosa enkya ya leero somoka waliwo ekyova mu Uganda waliwo ekyova mu mukwano waliwo ekyova mu Uganda waliwo ekyova mu mukwano saba Katonda akusomose saba Katonda kusomose mulinnya lya Mukama Fesu omwana wa Katonda omulamu eddoboozi lyange nga nkyalina omukka gw'obulamu nga nkyalina omwoyo wa Katonda ennyendo zange nga nkyalimu omwoyo wa Katonda ngenda mukolera mpaka saba Katonda setaani alwana naye setaani tawangula mulinnya lya Mukama Fesu saba Katonda mukolo mugamba tu Mukama jangu ondwanire taata enkya ya leero ayi Mukama jangu ondwanire ayi Mukama yale Mukama jangu ndwanira ayi Katonda kubanga nesiga gwe kubanga njayanira gwe taata jangu nkomeko taata jangu nyambe taata jangu nkomeko jangu nyambe enkya ya leero jangu nkomeko jangu nyambe enkya ya leero ayi Mukama kubanga nesiga gwe taata kubanga njayanira gwe ayi Mukama wataata mpa obulamu wataata mpa omuko gw'obulamu webale kabaka webale omulungi omwesigwa nyambo mpa emikono nyambo ondwanirire nyambo mpa emikono nyambo ondwanirire nyambo mpa emikono nyambo ondwanirire onyambe Mukama ondwanirire onsumulule ondwanirire ali mu Saudi Arabia osumululwa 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 ali mu Jordan osumululwa ali mu Jordan osumululwa ali mu Qatar osumululwa ali mu Qatar osumululwa ali UAE osumululwa mulinnya lya Mukama Fesu ali mu Europe osumululwa ali mu US osumululwa mulinnya lya Mukama Fesu mukole Katonda ulira kola Munazarensi awulira gwe mukazi gwe musajja gwe kola Katonda awulira oluganda tulina mulala wakola totulina mulala wakwita wabula tulina Katonda totulina mulala wakwita wabula tulina Katonda mulinnya lya Mukama Fesu omwana wa Katonda omulamu Katonda agenda kuyamba Katonda agenda kusisinkana enkya ya leero Katonda agenda kusisinkana enkya ya leero Katonda agenda kusisinkana wonna woli Katonda agenda kusisinkana enkya ya leero Katonda agenda kusenkana enkya ya leero Katonda agenda kusenkana wonna woli mugambo to Mukama nsenkana mugambo taata nsenkana mugambo Yesu nsenkana mugambo Katonda nsenkana enkya ya leero Katonda akusesenkane mukazi gwe musajja gwe enkya ya leero Katonda akusesenkane mukazi gwe musajja gwe mulinnya lya Mukama Fesu omwana wa Katonda omulamu ekyekyerwadde eyendwadde ekyekyakukwata ekyekyakusiba ekyekyakwata ebyo Katonda kimenyamenye Katonda kyokyayoke mulinnya lya Mukama Fesu omwana wa Katonda omulamu totulina omulala alwana entalo totulina mulala omulwanyi wabula tulina Katonda omulwanyi waffe oyo yawangula naffe netuwangula mulinnya lya Mukama Fesu oyo ye mulwanyi waffe atulwanirira fene tuwangula mulinnya lya Mukama Fesu Katonda kuvireyo Katonda kulwanirire Katonda kuvireyo Katonda kulwanirire enkya ya leero waliwo ensonga oluganda lwaki bukedde ng'okyalina omukka ogw'obulamu Katonda yayagadde bubeere bwe buti buddemu butunule bwe buti ng'okyalina omukka ogw'obulamu mwebaze Omunazarensi mwebaze Omunazarensi mwebaze Omunazarensi mwebaze Katonda bulamu Isaaka ne Yakobo mwebaze Katonda bulamu Isaaka ne Yakobo mwebaze Omunazarensi mwebaze Katonda mwebaze mwebaze Omunazarensi mwebaze omulamu mwebaze Mukama omulamu mwebaze Mukama wafunye bingi byoyiseemu ebikusomooza naye mwebaze Mukama webaza Yesu gamba oti Yesu nkwebaza gamba oti Yesu nkwebaza
mugambo tomunazaalensi nkwebaza mwebaze Yesu mukazi gwe webaze mukazi gwe webaze musajja gwe webaze webaze Mukama kubanga akonyeza webaze Mukama kubanga akonyeza mwebaze munazaalensi kubanga akonyeza webaze Mukama webaze Mukama webaze Mukama webaze Mukama mwebaze olw'obulamu bwo mwebaze olw'omukko gw'obulamu mwebaze olw'omwoyo we mwebaze Katonda Abulamu Isaaka ne Yakobo engalo okubire Katonda ozimwebaze enkya ya leero mugambo Mukama obola okubukeesa Mukama nga nkyalina omwoyo wo nga nkyalina omubiri gwange gukyajjudde gukyali mulamba kunze webaze Mukama webaze Mukama webaze Mukama webaze Mukama otokoowa Oluganda webaze Mukama Sister brother webaze Mukama engalo z'omukubire zinoge engalo z'omukubire zinoge engalo z'omukubire zinoge twala amatendo ayi Katonda twala okwebaza okwenkya ya leero twala okwebaza okwenkya ya leero taata twala okwebaza mukwebaza kuno taata beerako g'osumulula mukwebaza kuno ayi Katonda beerako g'osumulula mukwebaza kuno ayi Mukama beerako g'osumulula enkya ya leero Mukama beerako g'osumulula taata okuyitira mukwebaza beerako g'ojja mu bisiraani nga tukuwe nga tukwebaza beerako g'osumulula okumuja ku kubo mu linnya lya Mukama waffe webaze Mukama brother webaze Mukama sister webaze Mukama webaze engalo zikubire ku mutwe gwo engalo zikubire ku mutwe gwo ezebaza Mukama zemukubire Omunazaalensi zemukubire Omunazaalensi zemukubire Omunazaalensi togayala era toko Oluganda n'oba osigala wekka Katonda ogenda mulaba wekka n'oba osigala wekka Katonda ogenda mulaba wekka mu linnya lya Mukama waffe kubanga Bayibuli tesomesangako ng'egamba olisinkana Katonda n'abaana bo Bayibuli tetugamba nti olisinkana Katonda n'ennyumba yo Bayibuli etusomesa n'egamba oli mulaba gwe wekka nze mwene endiraba Katonda mwebaze olira engalo Mukama ezikwebaza olira abakazi n'abasajja bakwebaza olira abakazi n'abasajja bakwebaza Mukama Yesu webale Mukama mukazi gwe webaze musajja gwe webaze twandibadde bafunayo Katonda yatulonda webaze Omunazaalensi oyo yakulonda webaze Katonda Abulamu Isaaka ne Yakobo yakulonda mwebaze engalo zikubire Katonda engalo zimukubire zinoge engalo zimukubire zinoge mwebaze enkya ya leero taata nkwebaza olw'obulamu bwange nkwebaza olwa famire yange nkwebaza olw'abaana nkwebaza olwa maama n'ekitange Mukama nkwebaza olw'ababoosi bange ayi Katonda nkwebaza olw'emirimu gyange ayi Mukama nkwebaza olw'ababoosi bange nkwebaze Mukama nkwebaza ayi Mukama wulira engalo zikwebaza wulira amaloboozi agakwebaza taata enkya ya leero abakazi n'abasajja bakwebaza abaana b'obuwala n'ab'obulenzi Mukama bakwebaza omukazi akwebaza omusajja akwebaza twala okwebazibwa Mukama kuno Mukama twala okusinzibwa taata gyange ogulira ekitiibwa mu bulamu bwaffe mikwano gyange taata nkwebaliza taata abo bewasewo taata okuyimirira nange taata tuli mu maaso go tukwebaza kabaka taata waliwo ensonga lwaki wampita mulembe guno ayi Mukama taata waliwo ensonga lwaki Mukama mbeera amaaso go buli kaseera gwazukisa okutuukange buli bukya Mukama waliwo ensonga Mukama waliwo ensonga taata waliwo ensonga Oluganda waliwo ensonga lwaki okyalina omukko gw'obulamu waliwo ensonga lwaki ennyama yo ekyawera ku mubiri gwo mwebaze Yesu mwebaze oyo akulwanirira entalo mwebaze oyo akulwanirira entalo senga twamaliddwawo dda naye Katonda atulwanirira webala omulwanyi waffe webala omulwanyi waffe webale Yesu webale Mukama webale Yesu gamba otayi Mukama
gamota Yesu enkwebaza obulamu bwange enkwebaza gwanfaako enkwebaza gwankuuma enkwebaza gwe andabirira enkwebaza gwe kabite wange enkwebaza gwe nanyini byonna enkwebaza ayi Mukama webale okuddamu n'obukeesa leero nga nkyalina omwoyo webale ku bukeesa olwaleero nga nkyalina omukka ogw'obulamu webale Mukama mugambo to Mukama nkwebaza mugambo to Mukama nkwebaza era nkutendereza mwebaze Yesu mwebaze Mukama mwebaze oyo atalemererwangako oyo atalemererwangako yagenda kuyamba yagenda kusinkana yagenda kuvirayo enkya eyaleero mu linnya lya Mukama waffe Yesu singa tegwali musaayi twandimaliddwawo dda singa si musaayi twandimaliddwawo dda naye Katonda ali wamu naffe okutuyamba era okutulwanirira Mukama waffe Yesu omulungi yeebazibwe Katonda Abulamu Isaaka ne Yakobo wali okutuyamba era okutulwanirira Katonda kusomose mukazi gwe musajja gwe Katonda kusomose mu buli mbeera ezo zonna zoyitamu Katonda kusomose Sitaani alwana naye n'atawangula Sitaani alwana naye n'atawangula Amina Sitaani alwana naye n'atawangula Sitaani ayagala nnyo weenyoome Sitaani ayagala nnyo weenyoome Sitaani tayagala gwe okwekirizaamu Amina Sitaani tayagala gwe okwekirizaamu Sitaani ayagala buli kaseera obeere nga weenyooma Sitaani ayagala buli kaseera obeere nga weenyooma naye muganda wange tuweenyooma mukwano gwange tuweenyooma kkiriza bukkiriza Katonda nti ye yekka ayinza byonna era asutula abatalina amaanyi n'abawa amaanyi asutula omunafu nga nze naawe n'akwambaza amaanyi asitula omunafu nga nze naawe n'akwambaza amaanyi Mukama waffe Yesu omulungi yeebazibwe omunafu nga nze naawe n'atuwa amaanyi ogenda kuwangula oluganda ogenda kuwangula mukwano gwange ebyo byonna byolaba ebikwesibyeko ebyo byonna byolaba ebikulondoola Katonda lulwedde okuwa amaanyi okuwangula ebyo byonna ebadde bikuwangula agenda kulwanirira era agenda kuyisaawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu tiwali alinganga Mukama Katonda waffe okitegedde tiwali alinganga nga Mukama Katonda waffe Sitaani alwana naye ne Katonda alwana Sitaani alwana era na Katonda alwana tewali alinganga Mukama Katonda waffe oyo mulwanyi w'entalo we tulina okwebaza we tulina okwekwasa era we tulina okwemerako mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu Katonda agenda kusomosa mukwano gwange Katonda agenda kusomosa mikwano gyange Katonda onaona olimanya nti agenda kusomosa bingi ebiganya obulamu naye Katonda byonna bimanyi mukwano gwange bingi ebiganya obulamu bwo naye Katonda wali okuyamba Katonda wali okuwa emikono Katonda wali okuwanguza open for me the gates of blessings O Lord Katonda akugulira enzigi ez'omukisa enkya ya leero mukazi gwe musajja gwe Katonda akugulira enzigi ez'omukisa mu linnya lya Mukama waffe Yesu ekyo kyakwata ebibyo ekyo kyakwata ebyange ekyo kyakwata ebibyo mukazi gwe ekyo kyakwata ebibyo musajja gwe
Katonda akusumulule akuwa omukisa sitaani aswazibwe era yokebwe mu linnya lya Mukama waffe Yesu Omunazaalesi. Tutuyina mulala alwana, tutuyina omulala, tutuyinayo omuntu yenna omulala asobola kutulwanirira, wabula tulina Katonda omulwanyi w'entalo. Tugenze mu kitabo kya olubereberye essula 32 ngenda kutandikira ku lunyiriri olwa 22 speed. N'agolokoka ekiro ekyo n'addira abakazi be bombi n'abazaana be bombi n'abaana be 11 n'asomokera mu masomo ga Yaboki n'abatwala n'abasomosa omugga n'asomosa byonna bye yalina. Yakobo n'asigalayo yekka, omusajja n'amegana naye okutuusa emambya ng'esala. Bw'obanga luwe ekyoyagala ogenda kulemerako. Mwanyinazi muganda wange, bw'obanga waliko kyoyagala ogenda kulemerako. Katutusubire ombanja Rogers nenkusuubiza enkya sawa 2 olina okukeera sawa 1. Otegera kati Katonda bw'obanga waliwo kyoyagala ku Mukama olina okulemerako. Nga mbwekugambye nga tuli mu kusaba nti tiwali agenda kulabira Katonda, tiwali agenda kulabira Katonda, wabula gwe wekka gwagenda kulaba Katonda. Maama wo, taata wo, emirimu gyo, sente z'olina, ekyo ekikuleetera okwepanka, ebyo ebikuleetera okwepanka tiwaliwo ebigenda kutwala. Facebook ene tiwaliwo egenda kutwala, YouTube tiwaliwo egenda kutwala, ebyo ebifaananyi by'olaba tiwaliwo ebigenda kutwala, wabula omwana wa Katonda yayina nsalaasalewo esembayo. Oyinza kuba nga oli wano wawuliriza vidiyo gye twakoze yesterday ekiro night prayer. Vidiyo egyo bagisazeemu amaloboozi, vidiyo egyo bagimye eddoboozi, eyimba etuuka mu makati ne stoppinga. Nowulira just n'olaba nze nga nyimba, n'olaba nze nga nzina eddoboozi toliwulira. Lwaki? Batusazeewo eddoboozi olw'ennyimba ze mbadde nkozesa. Batusazeeko olw'ennyimba ze mbadde nkozesa, batusazeeko eddoboozi. Naye Oluganda bayinza okumyutinga vidiyo eyo, naye nze tebamyutinze, ne Katonda wange tebamumyutinze. Katonda wange si kasiru. Amina. Katonda gwempeereza si kasiru. Bagenda kumyutinga vidiyo zonna, bagenda zimyutinga. Ogenda gituukako n'ogamba oti volume yenfu, volume si yenfu, kubanga etandika ng'eyimba. Bw'etuuka makati message baginsindikidde weeri, message baginsindikidde weeri. Sirina buvunaanyizibwa bwakozesa omuziki. Luli baali bansindikira ne bagamba tokozesa n'oluyimba lwa Judith Babirye beera nange, tokozesa oluyimba lwa Dr. T luno, tolukozesa zukukanga ku makya, tokozesa luno. Waliwo obukwakulizo bungi, naye ne bagenda kumyutinga. Nze nkimanya akaseera kagenda kutuuka ne Facebook nga tikyaliwo, kubanga teyaliwo. Ekitaliwo mu kusooka kyakuvaawo. Ayota ekitaliwo mu kusooka kigenda kugwawo. Amina. Ekitaliwo mu lubereberye kyakuvaawo. Naye bw'oba ng'okyalina akakisa ng'okyayisizawo eddoboozi, yisawo eddoboozi erigenda kuyamba abaana b'abaana bo. Amina. Ekinsanyusa ne Mukama kati nayiza amagezi, eno audio bwengikola ku Facebook nsobola gidownloadinga. Amina. Nsobola gidownloadinga ninjiteeka ku memory card yange. Okitegedde. Kati weerwaneko yona gy'oli. Mukwano gwange yona gy'oli weerwaneko. Sitaani alwana. Social media eno sitaani eyisizawo ebyayo.
kata onoosoberwa lwaki video yange bagikutya amaloboozi ne bagasalako ne bagimyutinga. Sirina buzibu, oyinza okumyutinga eyo video, oyinza okumyutinga ekifaananyi, oyinza okumyutinga ekyo kintu kyolaba mu maaso go, naye ezo lojazinga se ne bakumyutingibwa ngenda kusigala nga mpeereza Katonda mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mmanyi kyenjagala era n'obwensinza mu mmanyi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Sitaani genda kukola byonna okweremesa naye gweremerako. Yubu ono Yakobo n'asomosa ebintu bye byonna byali nabyo, n'asomosa abakazi be, n'asomosa abaana be, abazaana be n'abasomosa, na byonna byali nabyo n'abisomosa. Ye bwe yamala okubasomosa n'asigala yekka. Kati oluganda olinayo akaseera olinayo funayo akaseera kogenda kumala ng'oli wekka. Olina okweyawula. Nze ddoboozi manyi Katonda yalimpa, nsobola okwogerera essaawa 3 n'obwema nga sirina music, nga sinaba kumyutingibwa ngenda kuweereza Katonda, nga nkyalina omwoyo wa Katonda. Omwoyo wa Katonda ng'akyali mu nnyindo zange, sigenda kuweereza Katonda eyampita mumanyi era najantwala oba najandaza amanyiyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Sikola nga nze ng'amagezi gange, nkola ng'okusalawo kwa Katonda. Abamu musalawo ng'amagezi gammwe naye nga si magezi ga Katonda, naye nkola nze nga Katonda gwandagira. Ani yali amanyi? Ani yali amanyi? Ani yali amanyi nti ali funo omuvubuka mulembe guno ng'alemerako? Nze ngenda kulemerako. Singa nabireka dda, singa nali neeyise, singa nabireka dda, kubanga batandikadde okunsindikira messages ne bangamba bagenda ku muting. Bamuyuting oba babireke. Bw'omuyuting ebyo nze nga tomuyutinze oba onsazeko ki? Amina. Mukama waffe Yesu omulungi yebazibwe. Sitaani agenda kulwana ne bwe bukyenkyenkeera nga sikyagenda ku live, nze nsigala nga mpeereza Katonda. Amina. Nsigala nga mpeereza Katonda. Buyinza okukyekyenkeera nga bambulokinze Facebook yange nga bagibulokinze, naye nyine waliwo awalala wosobola kuyitira n'owulira ekigambo. Awo waakiro ogenda ku dowa to dowa, amasimu gajja. Kati bw'obulokinga Facebook, layini yange ogibulokinga, oluganda togwa mu maanyi. Oyo akugambye abo toyitawo. Katonda yalina ekkubo owonooyitira. Bamu bali mu kwenoonyeza ebyabwe, gwe oli mu kunoonya ki? Olunyiro lwa 24 Yakobo n'asigala yekka, omusajja n'ameegana naye otuuse Mamba bwe yasala. Era bwe yalaba nga tagenda mumega, tajja kumumega, n'akoma ku mbalakaso ye. Embalakaso ya Yakobo niyeereega ng'ameegana naye. N'ayogera nti nta, kubanga emamba esala. N'ayogera nti sigenda kuta, wabula ng'ompadde omukisa. N'amugamba nti erinnya lyo, n'amugamba nti erinnya lyo gwani? Yakobo. Yakobo n'amuddamu n'ayogera nti nze Yakobo. N'ayogera nti Yakobo. N'ayogera nti erinnya lyo tokyayitibwanga Yakobo, wabula Isirayiri, kubanga owakanye nange ne Katonda era n'abantu era onsinze, era n'abantu era onsinze. Owooluganda, saba Katonda kuwa amaanyi. Ebiwakana naawe bingi, abawakana naabo bangi, naye oluganda lemerako. Bwe bagamba bagenda kumyutinga vidiyo zo, bwe bagamba twalina mukisa mu nsi muno, gwe noonya omukisa oguli mu kubeerawo kwa Katonda. Noonya omukisa oguli mu kubeerawo kwa Katonda, kubanga Katonda yakuvunaanyizibwako. Katonda yakuvunaanyizibwako. Owooluganda, tuwategedde nga bwe bukedde, naye Katonda yayagadde buke. Oddamu olaba enjuba, oddamu olaba ekitangaala nga bwe kifaananye olunaku olwaleero. Waliwo abeebase nga ggwe naye tebazuukuse.
waliwo nkiddamu waliwo abeebasenga gwe naye tebazuukuse abo bakunyoma ne bagamba tolina mukisa abo bakunyoma ne bagamba tiwaliko kyogenda kukola w'oluganda bingi biri mu maaso go tuwenyoma gweremerako omwoyo wa Katonda ng'akyali mu nnyindo zange namutenderezanga Katonda ng'akyampadde eddoboozi lino ngenda mutenderezanga naye ku luno agenda alitereeza abo bawakana naawe towakana nabo abo balwanagana naawe tolwana nabo gweremerako ng'onoonya Katonda omulamu gweremerako ng'onoonya Katonda omulamu Katonda omulamu si mumyutinge Katonda waffe si kigala Katonda waffe si kasiru awulira era araba era ayogera kati ebifaananyi byange oba vidiyo gye nakoze ekiro kati bagikoze nga kasiru eyo vidiyo wagikoze nga kasiru naye nze siri kasiru nkyayogera mu linnya lya Mukama waffe Yesu yes w'oluganda oyo akugamba shut up omutima gwe aba tagututte oyo akugamba shut up nawe otami omutima gwo aba nga tagututte osobola okwogerera ku mutima gwo oba osobola kusabira munda mu mutima gwo kati werwaneko saba Katonda magezi engero gy'onaavunuka ebintu ebyo kubanga sitaani ali mu kwegulira ekitiibwa sitaani ali mu kwegulumiza naye wesigala ng'ogulumiza Mukama gwesigala ng'ogulumiza Omunazaarensi okitegedde nayogera nti erinnya lyo gwani namugamba nti erinnya lyo tokyayitibwanga Yakobo wabula Isirayiri kubanga owakanye ne Katonda n'abantu era onsinze olinyiriri olwa 29 Yakobo namubuuza nayogera nti nkwegayiridde mbulira erinnya lyo nayogera nti kiki ekikubuzisa erinnya lyange namuweeraawo omukisa ow'oluganda ogenda kufuna omukisa era ogenda kufuna abantu okuva mu ebyo bye bali mu kukola bakugamba tewasoma bakugamba tolina kyoli naye oluganda mukwano gwange Katonda agenda kuleetera abantu okuyitira mu ebyo by'oli mu kuyitamu ekyo genda akiyitamu Katonda yegulire ekitiibwa embeera ekyoyitamu ogenda akiyitamu Katonda yegulire ekitiibwa lema okwegulumiza lemanga okwegulumiza yamuweerawo omukisa kati nawe saba Katonda kw'omukisa enkya ya leero wonna wooli lemerako Katonda kw'omukisa waliwo ekyayagala alemerako eyo enjiri mpanvu waliwo ekyayagala alemerako bw'obanga waliwo ekyoyagala ku pulezidenti abakulembeze bw'obanga waliwo ekyoyagala mu mukulembeze oyo olemerako bw'abanga waliwo ekyoyagala mu kabaka olemerako Katono kabaka singa bakabaka gwe nkugamba kabaka singa bakabaka bayinza okumuyutinga vidiyo bayinza okumuyutinga buli kintu kyonna naye kabaka w'abakabaka waali awulira era alaba Katonda waffe si mumyutinga si kigala era si kasiru oluganda binyiiza era bisanyusa abantu bangi bali mu kwebuuza volimu yono yabadde ki si volimu vidiyo bagimyutinzeemu vidiyo gye nakoze ekiro bagimyutinzeemu si kasiru Mukama waffe omulungi ebazibwe sitaani alwana naye ffe naffe tulina Katonda omulwanyi agenda akuwangulira omulwanyi agenda akuweereza amaanyi mu linnya lya Mukama waffe Omunazaarensi Katonda ayagala yegulire ekitiibwa nze nakugamba n'obwobeera omu ekigambo Katonda kyampa n'oteeka mu mutima gwo kigenda kuyamba era kigenda kusumulula ebibyo mu linnya lya Mukama waffe Katonda atambule naawe Katonda abeere naawe olunaku olwaleero olaba omukisa olunaku olwaleero otambule mukisa mu linnya lya Mukama waffe sitaani abadde akuyiganya ekirwadde ekyo kibadde kikuyiganya agagala oto agabadde gakugoberera Katonda agamala amaanyi
agokyayoke mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu. Katonda abeere nammwe, Katonda asiibe nammwe, Katonda mwene yonna gye muli ababeerereko mu linnya lya Mukama waffe Yesu. For God and my country, God bless you. Be blessed. See you. Have a blessed, a good day. Bye bye. See you.